Ate kati nagudde n'olutalo ne ku bazadde abakubira abaana e Kampala oba ebweru, tuweereze sente, tuweereze sente, tuweereze sente. Gw'olowooza nzijjawa? I also caution parents who ask money from their children. Mujje abaana ku pressure, mwana muwala omusaba sente, talina mulimu, omutumye mu basajja. Don't put pressure on your child asking for money. You're sending Genda them to emanju men. Oteekewo doodo, onoge katunkuma, ofune awo n'omujaaja, onywe kyayi omukalu, nga bwe tulindirira mu mwaka gumu Katonda aliba atuwadde. Do something as we wait upon the Lord. In one year, He will have done something. Nemweteeka ku pressure, nyina olabirira maama, nyina olabirira taata, omaliriza gw'onaasanyuka nnyo ng'omwana we akomyewo nga yafuna siriimu, kinaakusanyusa? Will you be happy if your child comes back when he has acquired HIV? Nze ntya n'abantu ng'olina essimu ya bbeeyi miliyoni 3, 4, 5, 8, I also fear naye obeera weebase. those who have Tukubira expensive tetuwulira gadgets. bw'ogamba sorry. Bannange, tozanyisa muntu gwokweraga sorry, ndi ku mulimu, akantu ako kakulu nnyo, sorry, sisobola kwogera, sisobola kwogera, bosi wali. Naye gwe buli kaseera oba wooli obeera ku layini emisana, ku makya, olweggulo, ate olya, oyambala, oli kinyonyi. Mwe bino ebinyonyi Mukama abiriisa, tebirima, tebikungula. Are you a bird? Patience. Obugumiikiriza.